Sawa eno atubaako ensonga zetutunuulira ne tukubaganya ebirozo. Wotunuulira obufumwe tuli atuyingidde ebiro eby'oluwummula. Abayizi aba senior aba P7 bali waka. Abayizi aba senior 4 abasemba bayinza n'okuba bamuddiza wiiki ewedde. Aba senior 6 wetunatuukira wiiki ejja nga bonna bamaze abasinga. Naye oluwummula lwetugendamu abalukola be baana bano. Wakati mu luwummula basinkana era bayisiŋŋanya n'ebintu bingi. Omuli ebikolwa, omuli ebirowoozo, n'ebigambo bibawulira. So wano wakati mu kubeera n'abaana bano twetaaga okumanya tuyinza tutya okubeera nabo, tuyinza tutya okubayamba ddala abata emiti emito gino naddala okukola okusalawo okulungi okubagasa ku nsonga z'omukwano. Ensonga lwaki tusazeewo tube nga tukubaganya ebirozo mulamu okugwa mu bufu. Era mu studios tuli bamukisa okuba nga twegattiddwako omusajja wa Katonda Reverend Esmond Sserunjogi. Ssebo namusiza kulaba Spark TV, tusanze okulaba. Nsanyukidde ddala okubeera ku Spark TV na buli muntu yenna ali mu kulaba Spark TV mukama akuwenye omukisa. Banyanjudde nze Reverend Esmond Sserunjogi kola n'ekitongole bakiyita kya Words of Hope Media Ministries. Ate ndi musumba w'obusumba bw'emisindye n'ebirala bingi byenkola. Mukyala wange era akeeri manyi kwali ku mukutu alaba kama tukoze bulungi. Okay. Ekitongole bakiyita Words of Hope Media Ministries. It's kitongole kya bya mpuliziganya. Kirina partnership nene ne province of the Church of Uganda. Okay. Kiri mbulabirizi nga 16. Kale no kuyita ku mitimbagano ne radio n'emikutu egy'enjawulo tubuulira enjiri. Tusasula airtime netubuulira enjiri okuyita mu buweereza. Edda nga nkyali mu vaaka yange ndooza yali ya A6 walingayo radio bagita Spirit. Spirit FM. Recorded messages. Exactly. Nga bumbeesa ne devotion. Kati gwe otumanyi. Bwe mpulidde Words of Hope ne kikomawo ne ngamba gwe otumanyi waliwo omukyala bamuyita Sarah Olusimbi mukwano gwange yakolanga enooza naye ng'akola mu kurecordinga messages ezo. Exactly. Words of Hope. Nsanyusa okuba nga bebamu bennyini. Era nsuubira ne mukyala Sarah Olusimbi kwali yalaba yakulanga n'ekitongole ekyo. Twebuuza tuyinza tutya okuyamba emiti emito okukola okusalawo okulungi naddala ku nsonga ez'omukwano n'okwegatta. Basalawo bingi naye bwe kituuka ku by'omukwano n'okwegatta tulabikanga 1 abatya okwogera nabo, 2 abalowooza nti media ejja tuyambako oba amasomero tuyinza tutya okubayambako okusalawo. Omanyi wano we tukulidde nze naawe. Yes. Ebimu ku bintu ebitusomooza buli lwokonna ku topic eyitibwa sexuality oba ebigambo by'okwegatta n'omukwano. Kyovala ne mu Luganda bizibu. Bw'okimanyi nti Oluganda sexuality babuyita butonde. Naye wano obeera ku Spark TV noga tugenda kwogera ku butonde. Kati holiday maker abeere yaga what? Is that creation? Bano balabika boogera ku creation. Yes. Kubanga tulina fear. Eyogera ku bigambo ebyo twakulaba tugamba ebyo bya bisiru. Temwebyo temubyogerako. Era mbale njogeramu ne mwannyinaze Miruka n'angamba kale bwe twakulyanga ebyo batugamba bane temukola ebyebisiru. Temukola ebyebisiru ebyo tolina byogerako. Kubanga tubitiira ddala. Naye ng'ekituufu kiri nti ffe tuli mu kifo ekituufu ekyogera ku kigambo ekikwatagana ne sexuality. Kuba ekigambo ekyo kikwatagana n'obutonde kyekitufuula kikye tuli. Ekikwawula ggwe okuba Kefas nange okuba Sserunjogi ne wabeerayo n'omukyala ali eyo oba omuwala atulaba. Ekyo bakiyita butonde. It's a whole package of sexuality. Naye ekisomooza kiri nti tuli mu nsi eddidde. Omanyi nga bw'onookwata ffene n'osokoolamu omuwula. Kati n'ogamba omuwula gw'amaanyi okusinga ffene yenna. Kati ffe twakwata package ya sexuality ne tujjamu ka aspect ke bayita intercourse. Okwegatta. Kati buli muntu yenna ajja amaanyi agamaliraawo. Amalako atamalako obukodyo bumeka bw'oyinza okukola okumanya okukola biki n'ebirala. Kati ako ka aspect kadidde package yonna eya sexuality ne kagyonoona. So nga ate ebintu ebirala bye bikola ekyo. Omwana okumukuza nga alina engeri gy'aleereddwamu nature ne orientation gy'aleereddwamu okumanya nti ndi mulenzi
waliwo omuwala tuli banjawulo eno yenjawulo yange ate package eyo ya sexuality bikolwa bya mukwano oba n'okwegatta at every stage osobola n'okwogera n'omwana about sexuality ku myaka gyonna buli stage kubanga waliwo stage ey'abaana nga bato bwe babeera abato ekyeki babeerako curiosity era ebibuuzo by'abaabuuza lwaki nze ebitundu byange ebyekyama byanjawulo ku bya sister wange is just curiosity taba na kintu kigenderwa nti alina mu bwongo muli alina kyayagala okukola ekiri immoral naye yeewuunya lwaki bazaalibwa wamu ate ng'oli ekikula kye kirala n'ekikula kyono kirala kati awo we tulina okutandikira bino byonna bye tutuukako oluvannyuma ne bitutawaanyiza eno waggulu bitutawaanyiza bwereere gwali okitegedde nti sexuality are our values kwa toyinza gamba nti mwana gayi mulungi mu kisenge w'amaanyi naye byentwala okuba eby'omuwendo ye tabitwala kuba bya muwendo yes someone who doesn't value what you value naye ng'ogamba amalako w'amaanyi mwana ekiwala nkyagala naye lwakuba byentwala okuba eby'omuwendo ye tabitwala kuba bya muwendo kakati kali ka aspect akasembayo abantu ke babuukira ennyo ak'okwegatta kaba kafudde because if you cannot value what I value kitegeeza biri tebikola sexuality attitude ebirowoozo by'olina eri omuntu omulala sexuality their feelings kiki ky'owulira eri omulala interactions owuliziganya otya n'abalala ne behaviors toyinza gati mwana ekiwala kya mpisa mbi naye kirungi mu kisenge it dies kakati kyova olaba oli ojunguludde kiri kati kyova olaba buli lw'oyogera ku package eyitibwa sexuality kirerebwa mu mwana okuva ku myaka gye nga muto okutuuka watuukira mu kiri kye bayita intimacy buli omu kyayagala okubuukira ekyomukwano guli ogw'omu kisenge naye sexuality is nurtured n'omukwano guli nurtured kitegeeza omwana oba omuntu yenna yeetaaga okuteekebwateekebwa okuva mu lubuto omwana atandika okuwulira ku myezi 3 ng'ali mu lubuto era eddoboozi sokonyikizeewo omwana atandika okuwulira ku myezi 3 ng'ali mu lubuto era bataata ab'obuvunaanyizibwa nganze batandika okwogera n'omwana ng'ali mu lubuto at 3 months omwana agenda okuwulira ng'alina an idea ey'eddoboozi lya taata kitegeeza eryo ly'eddoboozi ery'ekisajja lyasoose okuwulira mu bulamu bwe bw'aba muwala olwo otandise orientation bw'aba mulenzi awulira akaloboozi ka maama ojegenza abaana abato maama bw'ayogera alina engeri gy'atunuzaamu amaaso ne taata bw'ayogera alina engeri gy'agakanulamu kitegeeza azaaliddwa ng'enjawulo eno agimanyi olwo orientation yetandise taata baba ayogera baba alina direction zaawa body language eba yanjawulo oba ne facial expression eba yanjawulo ne maama olwo atandise okumanya nti ono ekikula kye kirala n'ono obutonde bwe bulala bano banjawulo olwo otandise omuwa difference kakati bano abaana abakula azaaliddwa single mother akuziddwa single mother taata talabikangako mu bulamu bwe era olaba inclination ye etandika okubeera nga waliwo gaapu eyamiisinga kubanga alina kyataafuna okuva mu sayidi emutegeeza tiwaliyo eddoboozi ery'obuvunaanyizibwa ng'ate liba lya musajja mu bulamu exactly kati eyo gye tutandikira ku buli myaka ku buli stage na ku buli mutendera kubanga kakati gwe bw'oba n'omwagalwawo okimanyi nti kye bayita social interaction is sexual yes kubanga kintu kiri bwe kiti toyinza kufuna gw'oyagala atayagala society gy'oyagala and that is social kakati sexuality is cultural gwe wali okitegeddeko nti bw'obeera n'omuntu gw'oyagala nga mufunye kati nganze bwe nina Rachel mukyala wange okimanyi nti wano mu Buganda wenkulidde ng'omusajja omuganda siyinza kukola laavu nga mukalamojja kuba ideas zaffe about beauty zanjawulo era kati gwe toyinza kwolesa mukwano nga mulango
bye mukuze mulabanga mubiyita beauty bye birala mu culture yaffe n'ekyokuzoyita omukazi akugwanira kirala n'ekyokuzolowooza ku mukazi mpulira mbu waliyo cultures ezimu abasajja batuula abakazi ne bakola kati eyo orientation yaabwe kakati gwe tokuze bwotyo all that is sexual kati gwe toyinza kubeera ano n'okola mukwano nga mu Nyankole oba mukiga bye bakuliddemu nga bye bategeera ku kye bayita love ne sexuality birala kyovalaba ne even our test of beauty endala gyobeereyo noga alengera ekitumbu akutunyagabane ono ekimumazaamu n'entumbu ekiki kakati nga nalyeriga gwe kofiira nga waliwo yatunulidde akabina kati ko bwe kaba akanene yaaba aweddeyo naye kakati nga waliwo n'abagaawo nafaaki n'akabina nga yo olijjako mu kubeera nga kabaawo kali flat atunula agamba naye lengera ebiiso. That is sexuality. It is cultural, it is social, it is physical, it is moral. Toyinza kubeera na muntu kati ebyo ebintu obiraba empisa enkolagana yaffe n'abalala obuwangwa ndowooza Oluganda kyeruva kyabuyita obutonde kubanga ebyo tebikugwira ng'okuze, ebyo tobimanya ng'oli mukulu, ebyo tobitegeera ng'omaze kufuna mwagalwa, ebyo babikulereramu n'okula ng'ojja kuba musajja omulungi amanyi okukwata omukazi omulungi, amanyi okukolagana n'ekitonde kye bayita ekikyalo obulungi, oba ng'oli mukazi eyalerebwa ng'omanyi kye bayita okolagana n'ekitonde ekikazi obulungi, omanyi roles zaabwe ne duties zaabwe, naawe omanyi ky'oli. Reverend, my question about age ceases to have relevancy. Katuvudde okubanga ogambye kuva mu lubuto ne mu myaka oyogera ki, ku myaka ki oyogera biriwa approach. Kakati ku myaka ki oyogera ki, waliwo stage lwetuuka ya mwaka okuvanga ku 0 years paka ku myaka 11. Ejo myaka 0 paka ku myaka 11 bintu bya abaana biki bye baba babuuza, lwaki ndi bwenti, lwaki gwoli bwotyo. Era ebibuuzo by'oba oyanukula bimu nti oli mulenzi lwa nsonga eno, naawe oli muwala lwa nsonga eruwa eno. Era baba babuuza nnyo ne ku bintu ebikwatagana n'ebitundu byawe by'ekyalo, lwaki nze ndi bwenti, lwaki n'oli ali bwati. Ebyo by'oba onnyonnyola at that age ogezaako kuyigiriza abaana baziyita personal boundaries. Personal boundaries ogezaako mugamba nti owange omuntu yenna tasoobyanga omukono nakwata gy'atalina kukwata. Ebyo ebitundu bibyo at that age ku myaka between 1 to around 10 years. Orientation eriawo ya kubuildinga trust mu mwana na kumanya nti wano wenkola ki wenkoma. Era omuntu yenna ne bw'aba interactinga nange tamala gasoobya mikono n'agikwata gy'ayagala. Waliwo no-go zone. Kakati egyo emyaka orientation eyo omuntu yenna kubanga waliwo okumugamba tokkirizanga omusajja okukwata bwati, so nga ate ayinza okuba omusajja nga amuyinako Oluganda n'agamba olina alowooza kisinziira omugamba olina okubeera kkiriya nti omuntu yenna. Exactly, omuntu yenna bayinza okulowooza ono muyinako Oluganda ne bankwata bwati ne bankola bwati. Kati egyo emyaka 0 ku myaka nga 10 abaana aba innocent, naye at that time waliwo message eri relevant eyebikwatagana ekitonde kye n'enkula ye n'obutonde bwe nti owange kino oli bwoti naye tomala gakkiriza kino n'ekifaanagana kitya bwe kityo. Kakati ezo omuyigiriza boundaries n'ebintu ebyo by'okumanya nti oli wanjawulo kubanga oli mulenzi, oli wanjawulo kubanga oli mwana. Okimanyi kyangu nnyo okukuza omulenzi nga bw'aba agenza okukola susu asobola okusitama bw'oba ye orientation gy'osazeewo muwa n'akulanga ekyo ky'amanyi asobola. Kakati ogezaako mugamba oli mulenzi era kino kyokola toilet manners n'ebirala olwo otandise ebiri mugaso oluvannyuma okuba omusajja alyolesa kiri abantu kye bapapira ekyoluvannyuma
ng'akyolesa bulungi kati egyo myaka giba 0 ku myaka 11 oba 10 awo kakati ne zireeta emyaka 10 paka ku myaka 14 bano no baba ba developinze ze bayita sexual attractions myaka 10 paka 14 awo batandise okwegomba begomba atandise okulaba nti kiri kye yalabanga mugiri emyaka nti ekikulu ekiriwo yenjawulo nti oli muwala nze ndi mulenzi kati atandise okumanya nti naye oli yadde muwala naye mulungi yegombeka attractions olwezo zikoze eki zitandise nezo romantic feelings waliwo lwensaasira abazadde omanyi twalemeramu looko erowooza nti abaana bali innocent nti abaana tebalina talina sensi ya romansi nti talina kyategeera osanga omuzadde nga omwana ayingidde senior 1 senior 2 naye akyamutwala nga kabebi ak'emyaka 5 abaana they are very very much informed era nga nkubuulire abaana bo bwe ba wakati w'emyaka 10 ne 14 ng'abawala gwatulaba ku Spark TV okyabasuza n'abalenzi 10 nemeka wakati wa 10 ne 14 ng'abaana abawala bakyasula wamu n'abalenzi kisenge kyekimu ne baba bali kaddeeka yadde baluganda bawulwa obutanda gwe weetaaga nnyo olabe Spark TV oli mulwadde weetaaga na kusabira nga tukulinnye na ku mutwe kuba omuteekako emikono n'amagulu anti awo kiri kye bayita incest olwo okiyingiza abooluganda okubeera ng'owooluganda aganza owooluganda kubanga bano batandise okufuna sexual attractions actually kibagambe kibatulire nti kibanga gye kiri omanya byatandika dda yes bwebanga abaana badde basula myaka 10 paka 14 abalenzi we beeyambula we basigala mu panti abala we beeyambula we basigadde mu petis nti lwakuba anti oli sister wono anti ono brother wono ekivaamu nga incest cases zijja bwe zijja nga otandika ogamba mwayonooneka ddi olwo bafubutula emigga egitagambika kumbe gwe weetaaga okkuba emigga abazaala eri abazadde abeetaaga okukwata ng'omwana n'omuteeka ali wabbali n'omugamba mwana gwe sooka otuule wali nowe wenyula omuzadde emiggo n'omugamba lwaki tewalaba Spark TV nga programu zino zigenda maaso. In other words, Reverend, okabatemye indirectly nti abaana baba basula bonna nga basuka emyaka 10 kirizagana batandika dda gwetegeera nti oli mbuzibu oba tolina wobasuza wakiri kwata abawalawo gwamanyi naye the issue is kyogezaako okusitula tokimanyi bano batandika okuba nga baagala privacy yaabwe naye gwe olinga abakaka okubeera bonna balina attractions abasajja azuukuka ku makya kati ng'abo abalenzi nga ayimiridde omuwala alina issues ze kakati gwe oli bize obasuza wamu oli bize obatadde wamu oli bize bwe bakozesa buli kimu wamu kakati gwe olwo ogezaako bayingiza mu kintu kyotalabanga olaba kababe balenzi era obawa that sense of privacy yadde basula mu kisenge kyekimu era otandika ogambo wange bano tebalina kwekukuutiriza mu kabulangiti kamu teweeretera risiki olwo oyinza okwaniriza ekisiyaga kyotalabanga nowooza babiko pawa ebyo si byaffe wano gwe kenyininyini gwe yayanjula obusiyazi kubanga wagana okutegeera nti bano abaana they have differences bali mu myaka 10 paka 14 okyabayisa nga aba baby class paka ku top. In other words, Reverend, waliyo ebintu ebimu nga tebyetaaga na kwogera bitaka actions oyinza obutaba na budde oba oyinza obuteewaayo kwogera n'abaana naye n'okubaawula obwawuza ebisenge message communication era obulaba ekirenzi kigenda mu ruumu z'abawala kiri eyo okigo wange gundi y'abawala oginoonya ki waliwo nawano we babeera nga ne bwe baba banaabira wamu no problem waliwo ekiseera lwekituuka ng'omulenzi bw'alingiza abaala omukube engolo mu mutwe omugaba abaala nga banaaba onoonyayo ki because that stage has come buli stage ne step yayo ya sexuality olwo bano batuuse okitegedde batandise okutegeera zino attractions ze bategeera era awo obaweera ne kye bayita identity
ogezaako badefininga nti kati gwe oli mulenzi kubanga yo stage wakati w'emyaka 10 paka 14 bagamba ebeeramu kye bayita identity crisis. Omuntu asobola okubeeraawo nga tamanyi kyalina kubeera. Kakati bwagwa ku muntu omulala amugamba yadde oli musajja naye munda mu ggwe mulimu omukazi akitwala si byakusaaga. Kubanga identity confusion tamanyi lwaki eddoboozi lye ligejja okuva mu libadde ettono. Tamanyi lwaki ebirala bijja n'ebirala bijja. Kakati ekyo kye bayita that kiri Bayibuli kyegamba mu lubereberye essula esooka nnyo olwa 27 na 28 ti Katonda n'abatonda mu kikula kye n'abatonda omukazi n'omusajja. Teekawo boundaries awo kati ng'ate zeeyongedde okusinga ku ziri. Teekawo privacy abeetaaga otwala mu boys court olwo batutte. We are at the age of 10 to 14. 10 to 14. Emyaka 10 ku 14 bwe babanga abaana okyabafuutiika wamu bakyasula wamu ennyindo y'omulenzi esizamu ya musajja bonna bwe beekukuutiriza ekiro nga beebase umanya wayingiza ddolu tabbu. Reverend katono nnyo nyansonyiwa ndeko kemabega. Privacy y'omwana yanditandikidde ku myaka emeka kubanga ninako we nali mu workshop omusajja facilitator n'agamba nti abaana abo ne baba wa myaka 6 nga wamuwaawulira alina ekisenge kye bw'oba oyingirayo konkona tugamba omwana myaka 5 myaka 6 aze namuwa ekisenge nze nnyina nze kitaawe kireetaagisa okukonkona niwe mbandula bubanduza olugi n'ennyingira. Oyo mutuufu nnyo kubanga ku stages zino the earlier the better. Waliwo ebintu nga togenda kubyasamya mu kamwako bigamba mwana naye nga kyokola kimulaga kyova laba naawe muba mu kisenge n'ayingira olugi n'abandula lubandule n'abagwako ngaloza kirinomo kubanga naawe tewakimulaga nti kino tomala gayingira. Machazi go akimugulira ekisenge go akimuzimbira byonna byonna ebirimu ekitanda kesi n'engoye zonna zigula bw'oba oyingira konkona. Abantu abatubonyaabonyeza mu bukulu bwe banoba omanya abasajja ennaku zino nabo banoba bwe banoba abakazi bakuba abasajja ennaku zino batukubira ddala kyonna kiddayo ku kawuca. Era abasajja bano abeerawo ne yeemoola yenna alinga ekikazi babayita mu Luganda babayita bintuntu. Babayita bintuntu naye nga kivaawo eri obulamu bw'omwana omulenzi obuwaddeyo eri abala bwe basula naye bwe banaaba naye bwe bazanya naye teppo bwe bakola ebirala ekivaamu gaganze mpulira ajagala kubeera muwala simanyi nakyambeezesa mulenzi. Twasomako nabo abalinga bwe bati kubanga zaabwe omulaba abeera bisana bawala embeera ze entambula ye nze manyidde ddala abazadde kuba ffe twogera n'abantu bangi omuzadde ng'akola omwana we ow'obulenzi make-up n'amukuba akasige n'akola ki nagamba n'ekyana kyange ekirenzi kyanyirira kiringa kiwala kakati gwe olwo omuyingiza ogezaako mu sense of direction ate abaana tebeerabira. Abaana tebeerabira ate obwongo ffe bwe twalina saagala gamba nti bwali bunafu naye abaana b'ennaku zino balina exposure gy'otalabanga. Gwe gy'obeerereyo mu malongo olowooza tebalina kye bamanyi. Nze nali ne mutabani wange kukkiriza Samuel kati ali mu senior 1. Instance gy'oyagala oleeta yaliwo nga wa myaka emeka? Yaliwo 5. Yaliwo 5 nengenda waliwo lwenzija mukoola nenfuuka taata wa bulijjo nengenda natula naye wansi twagenda mu chaachi ne tutula na wansi ku cement ne mugamba Samuel wali owuliddeko ku kintu kye bayita homosexuality myaka 5 ku myaka 5 muli mu mboozi nangamba dadi nkimanyi katanfulume kanisa at 5 years omwana alina an idea of such things. Okitegedde kakati gwe bw'obeerawo n'ogamba nti ebisega tayinza kubanga abimanyi ebyokwegatta tayinza kubanga abitegeera bino tayinza kubanga abitegeera w'olitegeerera nti abitegeera nga yaggwayo dda nga yabikola dda.
kakati feche tuita innocence y'abaana they are so exposed kati ku myaka egyo 10 paka ku 14 buvunaanyizibwa bwo okutegeera nti kakati wano bano balina attractions yeegomba abaana abalala. Last holiday nze natula ne mutabani wange nenjogerako naye ne mugawo wange kakati golowooza omanyi ate togenda nga film star omanyi eriyo abazadde abalowooza film star obuvunaanyizibwa bw'omwana ye kutuula n'abeera receptive ono nga ye bw'ayogera ojoddeyo provoking abaana omugawo wange mpozi oli wa myaka emeka nti 14 okay biki byolowooza ebijja ne stage eyo ye 14 ojja kwewuunya ate ye byakugamba gwe ate gwe weemaalo gwe weetaaga okutuuza akubulire akunnyonnyole ye kyayitamu myaka 14 at 14 years bw'oba mugumu ng'ate oli mikwano gyabwe bajja kukugamba oddeyo kwololeme na kwebaka otegere nti bye bamanyi bisinga ggwe ffe twatuuka kumalako P7 ng'ogenda mu siniya wano nga bwe bamala ne bagamba naaka mukazi wo ku kyalo n'oddayo waka ng'okaaba ne bagamba Sserunjo gy'okaabira ki bampayiriza nti oli mukazi wange kati ennaku zino ebyo abaana bikyabakaabya temuli gwe ddayo omugezesa omugeyo naye omanyi bagambye olina girlfriend olwo baana abashoked batono nnyo abali very innocent. Twabadde twejjukanya ne muganda wange wano Tony n'angamba mu primary bagendanga mu buyumba mu toilets ku bisenge ng'abaana bawandiise ku nzigi nti tica gundi yeeyagala ne tica gundi kati ate nga wosanga ng'abaana Goleti yeeyagala ne Tony baana nano bapitu be bawandiise ku kisenge be boogerako ne tugamba ate ng'egyo myaka gyaddako kitegeeza ebintu ebyo abaana bakulaba kuva dda emyaka egyo emito baba bamanyi ebintu ebyo baba bamanyi kakati gwe gy'okoma okwebuulirira ng'omuzadde weetereze bulungi abaana bano otandika okwogera nabo at their different stages kuba twogedde kati gino 10 ku 14 badeveloping attractions kati waliwo kye bayita myaka 15 ku 19 omwana yenna okuva ku myaka 15 paka 19 kankubuulire kino aba alina idea ey'omukazi gw'alyagala mu future 19 aba figuring out era aba alina test amanya anjagala mumpi omuddugavu by 15 to 19 years kino ekyokulonda mbu amaze university alonze omusajja oba alonze omukazi gw'ayagala choice kubanga emyaka between 0 years up to 19 years eyo stage bagiyita choice and decision stage yakusalawo ebintu byonna byoli kati gwe wabisalawo wakati w'emyaka 0 ne 19 kisoboka bw'oba olina kye wasalawo wakati wa 19 na kati emyaka gy'oliko okikola bubi okikola bubi bobanga wakisalawo between 19 and above nanti wangambye abaana bali mu holiday kasita obuuza omwana wo ng'awezezza emyaka wakati wa 15 ku 19 nga tamanyi kyayagala kubeera mu Uganda ya leero mutwale for counseling aba yakola dda choice mu bwongo bwe at the back of her mind oba his mind Reverend omaze ontiisizaamu kubanga nina abaana be nabadde njaga okuwa success cards kuba omwana w'esifundo zaaba awezezze 16 namubuuza nti nkuwa ekinaga simanyi choice and decision era nva mu maaso genda owerowooze bw'onombuulira naye era situlu yagenza okudda nga ndaba nanga njagala sima bino ebintu by'okumatu oba babiyita batya era nga ali musaleni disco ayinza okwogera ekyo naye n'omuyambako kuba abamu baba beetaaga guidance nze mutabani wange mukubi wa byuma ayinza okusaba ekyo naye nga mu mind ye mulimu music attitude naye nga tamanyi nangeri gyakijjayo kati naye nkibuulira omuzadde ali wano bw'oba omwana wo wakati w'emyaka 15 ku 19 tamanyi kyalibeera tamanyi kika kya mukazi gwaliwasa tamanyi maka gayagalako akiri ne bw'aba talina musajja gwalina nti ona mpointinza out agamba naye daddi njagala nfumbirwa omusajja ng'agabanga gwe daddi bw'otugabira ebintu okitegedde ng'oba atusabisa nga gwe bw'otusabisa oba
ng'afaayo nga gwe bw'otwagala. There is a picture eky'omuntu wakati w'omwana wakati w'emyaka 15 up to 19 ekya future partner gw'ayagala. Kati ekyo nakyo bakirera. It's a choice and decision stage. Abaana okubakkiriza okukola choices zaabwe. Waliwo stage gye bayita initiative stage, omwana bw'aba akula nga buli kyakwatako bamukubi. Tokwata ku kino tokwata ku kino bamukuba omukube engalo tomukkiriza kugenda adventuring mukola kyakola. Kati ensonga lwaki ne mukutuusa mu choice gwe tolabanga ku basajja abatasalawo bangi. Nobeera n'omusajja n'omugo wange kati embaga yadde kamala ogenda okubuuza ku maama kyonna kyanaagamba naffe kye tunaagenda nakyo. Talina choice owange bwe tuva mu kazigo ne tuzimba kanzirayo kere wa maama ndawo baayagala tuzimbe. They don't have choice kuba tebabadde nachadi mu choice and decision stage between 0 to 19 years awo bafunawo retake. Ate buli stage gy'ogwa mu bulamu ebanfu. Omanyi stage eddaka awo ng'eyewedde 15 to 19 okuva ku 19 paka around ku 35 19 to 35 eyo stage bagiyita commitment stage. 19 to 35 commitment stage. Commitment stage kitegeeza weewaayo eri ebyo ebintu bye wasalawo. Reverend Katonyo waliwo mpereza aka message naga waliwo yatugamba nga ayagala kuwasaalinga maama we paka kati tawasanga. Yali yegomba mbala za maama we oba ne yali tasa nga musajja anti kati oyo kati katumunyonyole bwe tuti era bamwogerako nnyo emyaka egiwedde. First girlfriend gw'oswalako n'omukazi. First girlfriend gw'osooka okuba naye mu bulamu ye maama wo. Ekintu ekiyitibwa omukazi ky'osooka okulaba ng'omwana in your life is your mother. Is your mother. Kati ayinza okuba we yakyogerera era naye nga yeetaaga sexual talk. Egamba kyeweetaaga si kuwasaalinga maama wo. Kyeweetaaga oyagalayo omuntu alina embala ezefaananyiriza ng'eza maama naye maama asigala maama. Because the truth is bawala bo bwe baba tebalina kye bakwegombako you a very bad father. But still actually oli taata nakibijjigiri. Oyinza okuba nga tewakula na maama wo n'okola such a statement. Kisoboka okuba nga yakula na maama we. Mother figure nga yeri mu bulamu. Nanti mother figure eno. Yensonga laki Sparktive letter programs nga zino. Mother figure nga gwe mother figure we katata taliwo. Mu bulamu bw'abalenzi bano. Tegera nti walituuka ekiseera. N'obavaako. Nga balina bakita detachment stage. Yes. Waliwo agaloboozi agadodomera mu nju. Lwolina ogagaba n'emufulume. Mugende mwegulireko ku sukaali mubeere eyo. Ebirevu mubisalireko eyo mubeere abasajja that you're supposed to be. Yes, kakati obalonkinga mu ekyo buvunaanyizibwa bwo okutegeera nti olw'okuba bali inclined gwe mother figure gye bakuze balaba. Waliwo n'abala kyovola abantu abamu batuweereza abaana baabwe. Ne baga genda obereko ne Reverend Desmond. Genda ayogereko naye. Genda otambuleko naye okolenako naye obuweereza. Okitegedde okuleeta eno male figure mu bulamu bwe. Okuleeta kino ekitonde eky'obusajja mu bulamu bwe. Kati abeera be balemererwa ku commitment stage gye nkugambye 19 to 35 years. Nga yalwa nnyo ne maama. Exactly. Maama nga mukola ekyejo tayagala muta kubanga waliwo ne roli y'omuzadde. Kubanga waliwo omulenzi okwezuula nti naye nteekeddwa ofuluma wa. Ate ne roli y'omuzadde okumugamba nti stage etuuse obeerenga omuvi. Commitment omanyi ekitegeeza. Gumanyi ekitegeeza okusalawo n'okeera n'omalirira n'omira pini n'ogangenda kuwasa. Kanfuna omukazi gw'otaakula naye. Gw'otazaalibwa naye. Oteekwa okuba ekyo kyakuzibwamu okugamba nina okubeera n'omuntu omulala. Ate nga ngenda mwesigwa nnyo to an extent buli ekiri kunze agenda kiraba. Era sikwatibwa ensonyi mu maaso ge. Ekyo bakirera. Kyova olaba abasajja bangi babeerawo tasalawo. Eri abasajja nga comfort zone yaabwe just muntu wakwagalako bwagazi. Yabula omusajja aga akazi tewetulisizaako bomu ng'omufuna. Ofuna ono kiwaye oyo bw'aba atemanga ofuna omulala. Oyogera na mutabani wo. Omanya commitment stage oyo zero alina retake. Tumba Reverend. Wali abamu abaana byasoba.
bintu byasoba oluusi ogenda omutunulyanga omwana alabika yatandika dde ebintu byotamusuubira omuhando lingote okolote approach ogikolote kamalirize n'ebintu byangu nnyo tubiigane mu discipleship sexuality should be intentional ebintu bino ebyalaavu simanyi kwegatta byogereko mu bugenderevu na buli mwana okusinziira ku stage y'obwongo bwe bulina kutegeerera ki ekisingayo obuzibu kiri nti abantu akwata ebintu ebyekikulu bye yandibadde ayogera ne Serunjogi ne Rachel we n'agenda abigambo wa P1 tubasabidde omukisa Katonda abawe omukisa ababeere okubeera ab'ekigendererwa ennyo live a purpose driven life mukulera abaana bammwe mwogere nabo bye mutayagala kwogera nabo bwe baba tebagenda tuwa buzibu tetwagala abaana baffe buzibu kuba temwalaba Spark TV ne muyiga bino okubonaabona nga tukaddiye ng'ate mubonyabonya abaana baffe betwalera obulungi tetubyagala mbukadde twagala kuwummula orient your children babeere balungi tubeere n'eggwanga eryeyagaza tandika kati tweyanza gebe tubutambire Spark machanga bujjo tumaliriza n'entanda y'olunaku twagala okubategeeza nti kiba kirungi omwana omukuza ng'alimu embala etya Katonda kubanga omusajja omu yagamba nti bw'onakyabinga abaana nga tebalina mbala ya Katonda obeeranga oba ayola obuzimu obuto omulala yagamba nti education without values as useful as it seems rather to make a man more clever devil bw'ogunjula oba okwola abaana nga tebali mu mbala ya bwa Katonda obanga oyola obuzimu obutono ate buba bujja kkulu tweyanza gwe tubadde ne Reverend Esmond Serunjogi tetumwekizo sitinze tujja mweyongeza lodama onako lwekyane Mika Irene jaga okwebaza tukoze nawo timu yonna producer n'abali mu technical Setiabule Tony n'abala mubere bulungi